Kitufu abachala temuina mazi. Batata kitufu abachala temuina gamuga. Nenze ngamba abami bafemwe mutamanyi ganonya. Kubanga buli muchala teri ataina mazi. Balibe mulowoza baina mazi. Bwabange no baina yebituli munana nafe tuina bimeka. Lwaki temukopa kubasajja beyo ne mubabuza nti abaayi baganoonya batya? Naye mugenda ne musirika mwennamwe ne mukwata ebikwata. Bw'owulira okuba okuba nkube n'onuubula n'obula. Ngambe nfudu. Bannange okuyiga tekuggwayo weebuuze ku munno nti ng'ajja wagavaawa. Abaami baffe mugaagala nnyo naye eyo gye mulaga muleeta zino zimangwenu tereera mama nakikudde tereera. Ebyo biterera ganajja. Eyo gye gali bagambye. Nantuma ono gw'olaba mumuwe ekitiibwa bassebo. Ayina emimwa. Ayina ennyindo. Ayina n'amatama gaki? Oba temuddamu kangende. Nange sirina gye ndaga mbyagala. Nyabo! Nyabo! Nange sirina gye ndaga nkola ki? Byebiŋŋana okugejja. Byebiŋŋana okuwanvuwa. Byebiŋŋana okweruka ennyo. Byebindekawo buli kimu nga ndi medium. Ndi mutono naye ate Katonda mwebaza. Yampa ebitono ebibiri. Byo bye ntuleko ne ngamba Mukama yamdulillah. Nze bwe mba naaba nange neetya. Olumu naaba nnyamba nneme kwetunulako kati saasira. Nyabo! Nyabo! Oh, tuli ludda wa? Buyonda sula naki? Tugende maaso? Waliwo oluleeta? Mwebale butajja na baana. Ebintu mbifundikire oba mbireete live. Abagamba nfundikire muwanike emikono. Abagamba naivu muwanike emikono. Sibalabye bulungi abagamba naivu emikono waggulu. Lwakuba nti mwabajja n'amasimu mu nsonga zino mutuleetera obuzibu. Mugenda ne mubiteeka ku social media. N'oteekawo ekikolwa ekirala n'ossaawo ekigambo kyange kye nnayogedde. Nze poliisi n'ennoonya. Bannange ebitundu by'omubiri binanneeyimirira paka ddi? Bannange munsaasire, nze nkoye poliisi okunnoonya. Kati mwabajja n'amasimu gano tuzze nga twayogedde amaloboozi mu ki? Wabula bw'ogeya essimu y'okwate, oweereza ali mu America atasasudde wadde olwataano. Alyoka akasaasaanye ku social media, nze poliisi ennoonye. N'omusajja ono omuzibu ennyo ono yaani faaza naye annoonye bubi nnyo. Lwaki mundeetera obuzibu? Muwala layira mpaka tebaako. Omukazi talina kuyimirira nnyo. Omukyala yina talina kuyimirira nnyo. Omukadde okuvaawa. Mu obukadde bwammwe nabubaleseemu bane mundabe bwenfaanana. Senga kikuba abadde waali. Nuzali leo na baada jisokera mu motoka. Kwa senga katika loto. Muna, abazungu wewe shaga. Na nanda gonye nkala kati. Mama, tula. Mukama mulungi bino yabituwa kubanga singa Katonda batayagadde oyogere walayi Katonda nekatovaayo. Nze sikera kunca n'entuuma bitundu bya mubiri manya. Nange nakola ki? Buwala nasanga bagiyita ki? Entako nasanga baliyita ki? Nze nali ndituumyeko? Ekinege nasanga bakiyita ki? Anama mundeke. Thank you.
gofachi netugere twogere ebintu ne bagamba senganya ntuma akolachi mpemula naye kati mumu wano mbampe mudde abami abali wano teri atajikomba ngako kati olimu ala bwagamye mwetu ngonona mulabe ani abikubuuzizza teri atajinuna ngako teri atajiteeka nga mungalo naye nze mbalagire ewamwe gye mubeera mwabakyala muginuna ne mugiteeka mutama nze mbalagira mbasanga mayumba gamwe nemba wemula lwaki munsibako ebintu ebyo tuli bantu bakulu tuze wano mwekijja kibazunza n'abaana kyekyaki omuntu awemudde ye mutu gw'osanze ng'ali ku paaka atandise okwogera ebigambo ebisongovu abasajja bali wano temumalako muyina obukira butono mumanege ge manene biki ali mu paaka baaweko akoze eki awemudde kubanga paaka ekuŋŋaanya buli muntu ayitawo naye nze mbayise wano nenjogera ku bakyala muyiga okunaaba ennyali nti omwana atuwe mudde nfudde wanonya ekitumbaavu sigala yeeka tubeere bantu bakulu ffe tuzze kwemalako stress tuyina ebizibu bingi tuzze kwemalako ki abaami banka ziba banja bali kulooni basajja batu nagamba kangende kuki kufeta na bonita nemalako stress abakyala balina ennaku abaami tebakyabawa nagamba kantule wali nemaleko ennaku omwami nagamba nze buli mukazi gwenkwana teyasikatawooma kangende mufeta na bonita mbeereyo nemaleko ennaku kati ng'ojja otuleetera ebizibu olwo mbape mudde bamaama gye muli abazina botukula obulungi mwekubireko mu ngalo nammwe abazireka nezikyuma mwekubireko mu ngalo abaami baffe abali wano abaagala akawunyawunya mwekubireko mu ngalo bagamba mbwe akawunyawunya ke katwala ettooke eriyo omwami akubira simu nagamba lo bebi nzija naye togeza n'ogikubamu amazzi njagala nga bweri onono yavudde kabowa yaweereza nga makabowa ngagamba nti ate amaloboozi agemberera naye oyo aba n'amaloboozi abaamanyi ki amaloboozi ag'embeerera ge gano embeerera oba oliawo nga yabiwulirako kubanga embeerera nga bagikugjako oba nga bakugjako embuzi yeeruma bamaama gwe bagjako embuzi nemuluma waniko omukono emwabalala zaali zavaako dda embeerera yeetolooza nnyumba ayinza okwetooza olugero nagamba nze ndeka baŋamba biruma awo naavawo nomusembeera nadduka naddako emabega w'olugi n'omulumbayo nedda naawe anze ndeka naawe ogenda kunteekamu okuntu ogwo kwegamba abeerawo nga bintu byakyejo bwe yeekozakoza bwadduka bwadderi kubanga omuntu omugjako embuzi ye ebiseera ebisinga lubeera lutalo kubanga batutiisa nti eruma oba ofuna okuleka nze nga bagikugjeeko bubi ng'oli agikugjeeko tagijjangako muntu yenna oba ofuna naye ng'embeerera ate bwe baba mbeerera ku mbeerera era teruma kubanga naye gyalaga aba atyayo kyova watagulukuka eyo nenvaayo ngenze ku omwami nga wambwa wakawambwa ekatupe nga katono omwami bwaba nga wakawambwa ate nga tamanyi kukozesa wakawoyo kyoba okola omukyala kugamba n'enduulu teekako omugambe nti walala lindako mukibirindako nzeero lunonzise simanyi tyeneesigalawo bannange ndabagaesenguse leka kubira abeeka abalongoose ekijja kuba ogenda ziika bannanga anzise nakuba liita banemutegeze efamire yange nti ono akoze eki omuwe ku maanyi tomumalamu maanyi alowooze nti waaki wemanyi nyo wakitalo era bwajja bwofunze bwogaziyamu bwomugamba ndeka bannange nze mpuliranga ngutidde bulala ngutidde bwayiseewo bannange kati bwowe simu otaddeko byaki so si kumugamba nti wabaaki ekintu ekyo si kirungi omusajja agenda okugenya ku musawo n'akuloga n'akutta kale ensenga twedobozi ly'obugole
omukole nga bamulabidde bulabizi omusajja tamumanyi nga tamulabangako naye eryo lituwe kubanga nawe ebiseera wafumbirwa layira bakuwa buwa omusajja tewafumbirwa ku myaka 14 wa haji nakafumbirwa nakanvaako omwana omuwala gwe bafumbiza ku musajja nga tamumanyi natamwagalanga y'omwafaanagana ow'embuzi olw'ensonga nti edda bafumbizanga abawala ku myaka 14 ate nga bakulabidde nti omusajja omuvubuka oli ewaabwe balimi ewaabwe basuza abafiiriddwa omuvubuka gwe tukufunidde asima entaana ku byalo ku bantu abafudde alina amaanyi yagenda okutwala n'ofumbirwa ekyo kyabala okusima ntaana ku byalo nakusuza bafiiriddwa nakusaba mu kyaki nga kyekikutwazizza n'omwami naye nga bamufuridde omwana omuwala naye nga bamugambye waabwe basabi ate bazaazi buli mwaka nyaabwe yazaalanga buli mwaka n'owasa omwana oyo lwakuba nti nyaabwe yali azaala ebyedda byalinga bifaanagana kati oyo afaanagana n'ow'embeerera kubanga baalinga mbeerera kakati ate gambaza kiki kampasa obuwala buno sumulula tubanga kukampasa wamma badobbi bannanga bali engumba muli mutya bani badobbi wagolola ku ngoye jya nedda nalinga nkumba nenvayo nengenda ku mbuzi yali ayoza ngoye nenvayo nengenda ku university eno ku mbuzi genda mbuzi abaana b'emakerere mwekoza musoosowaza muli ku njogera y'omwami waffe oli ani tontuuza mu bigambo tukireke ekyo tukiveeko basoosowaza naye basoosowaza oyo alina kyavaako naye mulimu abaami banne nga nabwe temusaana kusoosowalizibwa lwa nsonga temulina kyemuvaako okuza kikusi n'ekifi ky'enkoko n'oŋŋamba lero ngenda ssula naawe lwamangu ago bwonkwanira emyezi etaano kibi mbeera nti okusadinga n'olwekyo bo bakampasa bagoba wali sente atandikiddewa ku sente ziri ludda wafulumi atya sukulu fiizi amutolerayo k'ekitundu oba nfuna amutwalako auto olw'olumu ku biiki ng'eyo kwegambo namuwa tishoni ekibi kyabakampasa kyembamanyi mubeera nnyo ne buwayipa babuyita weyipa bubeera butono bubeera mutuzizo lutoberedde babumanyi ate otyo obwo bwe bakozesa ng'olugoye lw'ekisenge kajjayo nakakunkumana nakamuyisaako ati nakasuula wali tumanyi kiba kikuyambye obutadde ate kuflasika y'amazzi agabuguma ateekawo kuyamba nnyo ate wayipu etukuliza ddala nange okitegeera jukira mulimu kasente akalungi gabona agamba ye lulimi lwe lumumalira ekizibu ekyo yongereyo limu erya ng'omukyala yafunye omunene mu gavumenti oyo ye maama ne bwakuba simu kati kuba esimu oli mu gavumenti ani ali mu gavumenti gwe mukyala nze mukyala nze mpozi nafaanana tatange hello maama ono misikavi waawe singa nebamu ennimi twalinga naye nokuna navayo naye nabiranga nange navayo gwe hello tina olwo akusazeeko gwe justin alese tina hello tina olwani akubye munene mu gavumenti hello tina olaba esimu nakobula emirundi ng'etaano ani akulpickup hello is this tina ono ye tina justin gwe mmanyi yes oli mulwadde ogudde kabenja webase kiki ndi wano mwakend yasina mwakendi gyosirote maama abaana b'ebikobulesu nagwe no mumeeza n'atandika abali mwakendi obugalo katumbulemu kale nonyetemuvayo
come out. Take them out. Come over next.